Hoteli tukomye oli kuchenda mnana katumize msambu programu y'onnanzi muwanguzi tawanika Juliet Juko jeje researcher katunanze ndi emabega omuzindalo guno tulina omuwanguzi waffe mukuluta male Christmas special eri abaana mwenna abawuliriza mzadde ayinza okuba takutegeera abasomesa bayinza okuba tebakutegeera wetwogerera naye ng'ate gwe weetegeera ne woosirikidde awo byosirikidde bingi nnyo naye obuuza ngenda bivaamu ntya naye kkiriza nti waliwo omwoyo wa Mukama agenda okubanga akusinkana mu ngeri enjawulo. Teweerabira ennaku z'omwezi nga 6 January 6 Jan wagenda kubeerawo okusabira abaana okuviira ddala abaana bakyali mu mbuto baleete tubawunga eri Katonda mpaka ku primary 7 nga bw'olaba nti emize gino tegikulumba bulumbi naye giba gyatandika dda mwana muleete mukwano. Nakusomesa nga 13 Jan genda kubeera olukuŋŋaana lw'abaami men's seminar genda kubeera nayo Nyovu ate nga 19 January tujja kubeera ne ba student seminar gye okubeera nayo abaana okuviira ddala ku senior 1 mpaka okuva ku senior 1 mpaka university. Muleeta omwana naye kennyini asobola okwereeta jja kuba lwa 6 essaawa zijja kubeera ddala 4 ng'emiryango gigguddwawo. Olwo tujja kugenda maaso ne ba singles seminar ennaku z'omwezi nga 2 Jan wankulukuko. Katugende maaso n'omuwanguzi waffe mukuluta amale. Amina. Kakati ekusomero nensoma nenkandika okulaba kati ebyonyumize najo negitambula nfuka ku buliri kyekivaawo olufunyo ne kagala okunjoleza ku ngoye gamba leete suuka tuwoze wano babakabi babooleza konze esuuka zo zireke kankuwe saati ngisuuka nze eyolezaawo nenjigane ku buyonjo musini afuna lisizooza nentandika okwoza ozeyozanga kati nga uniform ze muwana ayoza n'agolola naye ebirala nina abaana ku masomero nabo amotugota nabakuwa talina kyakuwadde basanga mu ddoomu nga beekuba liyankyakinze n'alwala omusujja ogutaliyo nabeerawo ayita kwadimisi yeekubye ttatu ezo naye nga gwogyekubira bakyamugulira ndapanti oluusi tebamukyalira abeerangeyo nga tubalaba abakabi tebabakyalira abakabi baba baavu naye nga ssebo bakyawa omuntu n'azimba compound nakakyayo atambula neyeeragalaga bannaye ng'era mu bidongo ebyo ebidongo by'oku masomero olabira nti gundi ne gundi tebakyali bonna naye bakapolingi ku masomero kati munnange kusomero tutambula emize gitambula bawalamba kwanye sina kyembagamba sina kyenkola nabo lwakuba nti nga ndaba sina kiriwo ne senior 6 nagisoma si bulungi nga bwe nalina osoma kuba nali mugezi nnyo nga kati kuba era mbeerawo nenfuna obujja nga banzireyo nsome kati yo ndaba omwoyo omutukuvu ye bw'omuganzi jjukiza kino ng'akuwa naye luli naye gwe tomanyi nti emize gino gye gijjawo okutegeera novino byana tukyategeera ndoza engeri gye tuliko ku lw'abaana. It is Proverbs chapter 6 verse 32 but whoso committeth adultery with a woman lacketh understanding. He that does it destroys his own soul. Oyo ey'Oluganda yinza obutakijjayo bulungi engeri ba student ayinza ogamba ye biki ebyo naye nga nti ey'Oluganda yo nayega nti ayenda ku mukazi talina kutegeera ayagala okuzikiriza obulamu bwe kati kapolingi tesobola kulekera amagezi ne bwoba okusigaza adda akamu era nze nalokoka mbanga ayagala okwesiriwaza mbu mbeeko ekintu ekibi kyendowooza ekyo kyandikibwa kyekinzigira era ogenda olaba kubanza embeera nnyo ku intaneti nga oluusi nemba nina kyensoma
nemba ndi ku internet nga nina byennoonya olwo byawandikibwa byennoonya Proverbs 6:32 paka n'ekivume kye ekyo bibinzigira mutenga Mukama saasira era n'engoberawo ekirowoozo saagala wa stand gap gye nava ntunulayo n'endabira ddala emyaka 23 gyonna. It was a waste of time. Kati saawa eno ndi ku revive ndikola bulamu bupya n'omwoyo wa Mukama. Kakati katugende maaso. Mazeko senior 6. Senior 6 njimaze maze byenkola binefu jonzi by'abaana kirungi ky'omukisa omulungi tebankwata nvuddeyo. Kakati munnange nzire waka vaaka etandika mize gyange gitambula oluba lugenda mu kibuga mu kibigo mize mu buliri muze oluba twawudde ku butanda sister fe yasoma n'amala n'avaawo kati nemunadda kulika ne batwawula nsula nzekka nefikira nzekka nenkola byange nzekka mu buli teryaŋŋambako masuuka buli kimu wenkubira obufaananyi. Kati that was 2012 mala senior 6 kati ngezaako genda ku university sibise bisinga nze ndirawo neŋŋamba oba sente kale zakyankala namu kuba muzeeyi ayagala nnyo tusome ng'omuzadde yenna era ateekamu naye nagenda ne sente ne zibulamu naye nze ndaba singa nagenda ku university kuba natunula eri ku university waba abaana abawala abayitirivu kwegamba oyinza okutunula n'okkakkana ate ejjukira nabo baagala sente kati oba oyinamu bambi oyinza okweyagalira mu bintu byokola ebyo nawonayo wadde nali njagala okusoma naye nze nga nawonayo byesiigayo mutukuvu ajja kunjigiriza nenvaayo ku university saasoma nasoma emyezi nga3 nezibula nentuula ewaka kati nentandika okukola twalina muzeeyi waffe omu ku bakulu ba taata nga alina emmotoka nga avuga mmotoka z'amanda nentandika okugenda okukolerangako namukubira nanzikiriza nembeera nga nkola nenfuna obulamu obulala nali nze golanga sobola kufuna ngosoberewa ng'omanya abaana abasoma tobaamu na ssente naye nga kiitizoke nembeera kutyo naye nga bwenzira ku kyalo ng'abaana babatwala mu olidde banemutwala omwana kwala olwotewe kyasukka bamala okunkwata n'oli ne baddamu ne bankwata n'omwana omulala nali ndi mu nju naye nga maama we yatugamba ddayo ng'akeni weesonyiwa omwana wange nga buli wansanga ngamba kuba ayinza okusanga nga coincidence kumbe mubadde mwenna n'akusanga ne mwefunga omaya abaana bebuzaabuza balowooza abantu abakulu bati gwe n'oyita eri ono neefuula alaga eri n'akugamba keni va ku mwana wange ategeererawo kati kwolwo lumu kibagambe nagenda netuyingira mu nju balina enju nnene nenjiyingira saawa yali emu newunya n'ekyantwalayo amasanyaze ne gavaako kati oyo omukazi waliwo eyamugamba keni ayambuseyo ne muwalawo kati bwatuukira nga amasanyaze gaakavaako n'abuuza muwalawe okola ki muno koye kati bwe namuwulira nga ajja amuyita nenoonya wempita omulyango guli ogwo ate wempita waayita nga nfudde mukazi anze nenekweka mu nju nenga wampala mpe siringi nenekweka mu bitanda nengamba eno tajja kundaba newe zina saa 8 nja kubeerayo kati bwe ntuukayo omukyala n'abuuza omwana we okola ki muno olimu naani ng'omuntu gwe baagambye n'agamba tewali ngenda noonya kibiriiti olimu naani najja kati kyeyakola n'atandika okunnoonya ye yajja amanyi mwendi ono omwala yamanyi tabimanyi nanoonya kawala kaali kali myaka 12-13 nze nga ndi mu senior 5 nalinga like 17 oba 18 kati munnange omukyala mba ndi eyo mu bitanda yakuba na ku magulu bwati nangamba keni okola ki muno nengamba onandabya atya mbuye enzala leka bamugambi nemugamba tewali okola ki muno vayo nasooka asibawo yalina omusajja nga musajja munene n'amuyita nga abanzise nenkankana saawa oli eri emutaata dda 3 nanga ngenda gamba taata okonze nkwegayiridde kola kyoyagala netundu nga nze muzeeyi mutya nengamba wankwatirako anzise naye nga ndowooza sitaali musumba ali omubi wali otera okujjanga n'okyalayo mpolampola ew'omuwala
enji kubanga enju mwalimu eyandibadde nga muganda oyo omwala twali tweyagala ngera tujja mu kisenge ky'oyo omwala mwenneekweka kati nga ne kano nkaagala akato kanneegwanyiza nze ningakeekamanyi kankuze ekintu kyange nembeera noli kati sikubagambye muganda waabwe nali nga naye namwagala nga tubeera mu nju ennene mwe tubeerera omwe twemoolera kyokka enju y'abazadde be nga tebamanyi kati nga twagimanyire enju oba okitegeera nga twagimanyira bali ku mirimu gyabwe bansanga munaye nebitabo kanandoope wa muzeeyi yali anzise neera tekyammalira olwo omuzimu teyagukuba yakuba omubiri naye bambi omuzimu teyagukuba kati omuwala nemwewala nemugaa gundi nvaako bankuba katono emikono gyonna negizima nga nvaako bazadde bo tebakuyisaamu mpi muzadde we teyankuba yandeka muwakazi yandeka kasita ngambye taata we kamuleke nadda ku muwala we naye naakuba namujja nawo namutwala naye nga nekanoonya essimu nekankubira bannayo omuzimu gw'owenzi tosobola gukuba ebyo bwe bagamba omuwala omukuba n'omuvubuka yesu omala obakubangira beesanga kati munnange ekiro nekivaawo netugenda nemalo kati ekyo nekiyita nemalo soma nze nga ebya siriimu nga mbitya nga mbiwulira era babitusomesa piyase babisomesa nga mutya naye nga munaye bwoba oli mukinze nga nnina okwaka nga tonyumiza era mala okumanya nti gyali nga kiwedde ngera ngamba kati munaye musinia 6 nentandika okukola kati olwo oli omuwala gwe nalinga gwe nagamba gwe nagenda ne bankwata naye yasooka oyo ye ne tuba nga tutambulira wamu nembeera nga mmanyi gwe njagala kati ng'oyo tukola buli kimu mu bibanda byabwe buli wamu bwe twasanganga nga tukikola naye ng'olwo obupiira tuba nabo bokisi ya goje naleeta naye nga munnange sitaani ye takugamba nti munaye ate leero wa takubuulirira akugabugambi yongera naye nga golowooza obona bo buli 100% mbubbo nze mbwema anti bwebweba mu nsi munaye musumba omuntu yaba amanyi kabe muntu mukulu ng'alimu obuzimu bw'obwenzi yaba amanyi nti kondom kyova abantu bawakana nnyo nti Katonda tawonya siriimu abatali balokole kakati nno waliwo ebbanga oba gwali mwaka ki emyaka ngiyiseewoko bamaani bajja ne bagamba naye mutusaasire olw'obuntu buno kubanga bonna bwabadde buki Africa ogitegeera kiyingira leero naye kati weewuunya abaakozesa mu kaseera ako ne bavayo ne bagamba naye tekyabadde kituufu sondoza abstinence abaana abasoma njagala kusaba Katonda yekka yasobola okuyamba tugenda kusaba ekisa kya Katonda baana bo nga bazze ennaku z'omwezi nga 19 Katonda asobola okugyamu okwako nakugyamu nakutwalira ddala nakufulumya kati munnange vaako obulamu Yesu omusango otya nze mbadde nkugamba nti abantu bawakanya nti Katonda tawonya siriimu naye nze bwe mba mbuulira enji omuntu nampakanya mubuuza kuba nze mmanyi okugwa ku bantu bemmanyi babikola bantu batawanyizibwa obwenzi nemugagwa abakazi bewakaagala bamanyi nti bangi wabakebera nti nedda oli mulwadde nti nedda muga kati golowooza maanyi go wekuuma nnyo kwe Katonda alina ekisa toli mulokole naye akuumewo kati teweesiganga ki woga nti awonya siriimu tonoonyereza nnyo kikola atya ye amaanyi ge tegalabika naye gakola nti abatannabitegeera kati awo nenkiva kati munnange ng'ekyo ekya siriimu kyo natuuka nenkulamu nga nkirowoozaako ngamba waliwo emyaka gye tuyita stupid age egyo nga toyagala kutegeera olowooza nti gwe wagenda okusoma osomera bazadde olowooza nti buli kyokola kiruma bazadde oluusi otuuka ne time nolowooza nti buli kyokola olumya musomesa asomesa gundi eyo subject eyo naye waliwo emyaka gy'ovaamu oyingira senior 5 awo obwongo obuseera ebisinga butera okuthinkinga kahead gwe tiwakifunako ekyo obwongo kati nze nakifuna nga mbyakusoma nengamba naye nga nsomye obusiniya fu kanyongeremu ku maanyi nga sitaani takuganya era oba wenyikidde mu kitabo nakufunirayo anaatoloka nogenda ng'oyinza okutoloka ogenda ogule nga
chapati, imagine chapati. Oba nogenda no withdrawing sente ku simu. Naye nga gyogenze mayiro nga 4 oba 5 kuva ku ssomero. Just infulumye nze ntoloka ku kisomero ffe batolosi baako. Naye nga singa omuzadde aba akuteeka ku kamera nga Katonda bw'atulaba ayinza okukaaba amaziga. Era nze kinnuma nnyo era Mukama zadde bange. Vaaka tuyingire tulabe Yesu ngeri gyako ekikuleese wano. Byonna tubyogedde. Kati naye Musumba otya mu kifo kino. Kati ngenda ntambula nkuze ntandise okukola Musumba n'entandikira ddala okufuna ssente okukola nga just nkola nga tani boy. Ninga mpa ku ssente mutwalo ngogo mutwalo gummala obaako omuwala gwempa ne tuba ku kitukwasaganya n'ensisinkana abawala abayitirivu. Nenjagala abawala Musumba. Nenjagala abawala mu nnyumba za naina omuntu oyampanga ennyumba nga ye ate taleetawo naye nga nze yagitandika nentandika oyo gwe nabeera nnyo naye omuwala nemukowa nemugoba nenfunayo awo abalala 3 ku kitundu ngono bwavaawo ono naddawo ngono agenda ngeyo ye order one day kati ate wenyini wabeerangawo omukyala nga mufumbo nga naye oluusi ngamba bonje mugambeko kati nekimbeeramu olw'okusomero navaayo njize n'omwenge era lumu natamiiraawo ku mizigo ne mugamba oyo omukazi nze mwagala kyokka ng'awulira era we navaayo ku makyanga zinkubye angova nga anko wabadde obadde ekyekikonzi tewali nakuwulidde oli amaze obbinyumiza bye nayogedde waliwo epangisiriza akayumba sinaba ngendayo mu bugenzi nva waka nengenda kati n'abingamba naswala sadda nawo awo ne asengukawo ne tugende wala nakwana omuwala kati waliwo omuwala gwe nakwana ne mwagalayo emyezi 3 nenfuna ya mushinga oyo namukyawo naawulira mga gundi nkubuulire sikyaswa beera naawe ngono njogerera wali afune amanye nti ye gwenkolaki gwenjagala ye mwenyini nangane sikwagala gamba gweyakiddeko nangamba Keni olimba kati nono omukyayi nange bojja okunkwa konze nakaba n'amangamba ze sikulimba byo gwenjagala bano naga oyo naye nekiggwa kugamba nono naye nembeera kati oyo gwe nasanga yali 214 nemusanga kati omuwala namwagala nnyo kale ng'okwaka kwali kw'amaanyi nga saagala kuwagala nga manyi alina ebbuba bw'anandaba n'omulala ajja nnyiiga nembavaako abalala bonna nga njabera naye ogwa ne tubeera n'omuwala oyo omwaka mulamba ng'oyinza olowooza tumaze emyaka 10 ne tutambula mu lugendo ne tutambula byatuukawo bingi ebyo olw'obudde mbimu kambyeke nembera n'oyo omuwala ne tutuuka naye tweyagala nnyo nga otoyinza n'oza tuyinza okwekyawa olwo nayiga okwetikka amanda nze neetikka ensawo y'amanda Musumba naye nga ndi muto naye nga njala ssente kuwa muwala oba okitegeera nga buli kasente kenfuna muwala engoye ez'akabi naye nga mba mutambula mu kuba siteepu 4 ng'abeera eri gobeera eno ng'aye naye ng'ayaka ngamba ng'afazaali nga nze mpulira mirungi nengenda kakati munnange nalina nentandika otambula bwentyo waliyo baganda bange eyo mikwano gyange bakazi baabwe mbagadde mu mayumba gaabwe mwennyini naye nga nze kwegamba nga sitaani ye bannange kati Musumba sijja kubisaayo ntuuka nfuna njiga emmotokera njigira ddala olw'omwenge ngunywa sente nziba twawogolanga amanda otoolako ag'omutwalo n'omuguzi agasigadde naye nga yetamanyi okwematiza okufuka ku buliri emyaka n'olwo gitambula nembeera ewaka kati kyenakola neŋŋamba kampangise kayumba nempangisa ennyumba kati twawe twali tutuuse abantu ala nagenda ne baganda nga hakini wano waliwo akawala akalungi naye simanyi oba kanaakuwona amazima tewayita bbanga omwakyo kanagenda omayanga mufumbo teyawona nenkwanayo omukyalo eyo omufumbo nakwana abakazi bangi Musumba mu myaka egyo nezira kulabanyirira kati munnange
waliwo ne gwe nakwana awo oyo ye nalokoka naye naye waliwo ebyatuukawo ne tukolaki ne tudipa Katonda yaŋŋamba oyo si mukazi olwo maze olwokukira ddala kati kanzije ntuke ebintu byonna bitambudde sente nfunye abakazi njagadde nga kati waliwo olumu muzeeyi omu bwe yaŋŋamba naye Keni wali weekebezaako ne mpulira nga gwe bakubye essasi mu mutwe bwe tu nze ŋŋaana ekyayi kandi mulwadde naye nalina gurupu y'abavubuka nga gwoba tolwadde STD toba kabaka ngera okujja ng'ozimbe yaga kiki STD oba kati gonorrhea nnuma bagiyita nzikwe nnuma ng'oba wakabi bannange kati munnange ne ŋŋamba kati ne tutambula ne tugenda ntambula ebirwadde byonna ebyo mbirwadde naye nga nze gw'olabanga okwaka kwennyina kw'amaanyi Musumba napangisa n'ensetinga room ng'erimu ebintu ebyakabi nga omuwala nga yatuuseewo alina kuwa kyoyagala sente omuwadde enju yakabi obuliri bwakabi alowooza ye maama wewaka kati munnange nengenda mu maaso kati ekyaddako ne nagenda olaba nenga naye oba nje neekebezeeko nengamba naye sijja nenkola statement gyensazaamu buli lwensaba nze nagamba bannaye waliwo yali ambuulirako nengamba gwe nkubuulire gwe byogerako temuli nze okunzija ku kye bayita abakazi nga ngenda mu ttaka wayi eyo statement nagyogera era buli lwensaba Mukama ngisazaamu kubanga nsijja fiira ku bakazi nze ndiyo kitonde kijja nalokoka kati munnaye ekyo kyo nga nakyogera owulira obuvumu nga nze mmanyi mu birowoozo byange tekisoboka naye simanyi nsigo ebyo byonna nze sibimanyi mbitegeredde wano kati munnaye nengenda maaso kati nakwana omuwala awo mu kitundu ekyo kinabeeramu ebirala kambireke namuku nga okulokoka nakwana omuwala kamwogera oyo ye talina buzibu bamuyita Saida naye yaŋŋamba mpita Mase yali asabira wano ne wa Pastor Budingo ku Sande naŋŋamba kati nze nga nyina omuze kuba waliwo omwagwe nakwala nga nyumanyi ebyabasenga nembigenda anyumanyi bino obusopu bw'oku TV embulaba nga tufuna emboozi kati munnange naŋŋamba nze nyumirwa nnyo owuliriza enjiri konze yaawo buli muwala gwe wakwananga weganga kyayagala kyanyumirwa ofuba okulaba nga naawe okiyigirawo tufune layini ate tutuulaawo twebowe katulina oba ne layini yabyabasenga nemwewemula nemuseka nemuwanika amagulu kati ng'ebyo bye mubeeramu kati munnange kyenakola ofunye ono ampadde enjiri yampa stations 98.7 kiseera bwe yali yakatandika mwaka kyogoba teri myaka ebiri kati wali wayiseewo emyezi yagimpanga yali 2017 awo mu Gwokusatu awo we yagimpeera nze nga nze ndi muntu wa music nnyo wensi gwenjagala nga nina ennyimba nga 10 ku memory card naye ng'ombuuzi oziwuliza ddi nga muganziwuliza ate nga nzimanyi nga mbeera awo nze kati omwenge nnywa buli kimu nga nze nyinza onywa nentamiira naye nkola buli kimu ekyetaagisa ekyekisiru ku myaka emito nga ndi muto nze nga si musajja mukulu nga ndi muto naye nga nze nyinza okunywa ecupa ya Rwenzori nga nywa vodka yekka ennene 1.5 nga nywa half namba nenteeka ali nenkya nenywayo ka half kange naye ng'omanye volume ze z'oba onywedde oyinza n'okufa nga hangover emalako wiiki nengamba ye at least kati obuzibu bwajja station bazimpadde entandiko kati lumu mba nzija nga wakampulize ku radio zino nomwala zampampuliriza ku ye obeerako nga sibitegeera nenja nekampulize ne ku yokubiri nteekako eno Musumba Tomi ayinanga buno bwebijjulu nga ayinayo kayogera nate nga nze nkanga baganda bange oyisa bubi bano ki nga kansesa nga just njagala nkawulire kansese kati ng'oluusi ngenda okukatega nga simanyi nti bijjulo mbya saawa kati nga njagala nkatege oluusi nsangako enjiri nenjiteekako nempuliriza mpa n'enjiri kye yankola nentandikira lumu n'omusajja bino bigambo byayogera abijjawa olwo nno mbeera n'omuwala naye n'oli nkyagala omukwana yali akola mu botiiki nagula engoye ng'atunda engoye empya nga za bbeeyi nga nze nzigula
nengulira abeeri nengulira abawala abalala nengulira ono kati nganze keni nalesa akapya kaleete 3.5 nganza okugula engoye za ntolo ba 10 sente olwo ziyitaawo tezirina nnyo bizigula oyambaza bawala nange olusi neeyambalira omulokole naye watandika omwambaza omulokole nga njagala omusula mu kikemu bambi nga omanya abawala naye nga oli omuwala bambi yali yalokoka ng'agamba ogenda okulaba naye Keni eyakuwa 98 ndeka ngambambi Keni ndeka nemugamba kale nemuleka kati ntandika owuliriza enjiri nenjinyinyitira nali nkola nendekerawo okukola nawuliriza enjiri eyo emirundi 3 oladdako nga leero sijja kukola naye mugende kusawa mmekolo ogitega saa mmeke nateekangako ekiro olusi nze nagendanga okukola nga nvuga emmoolo nayiga okuvuga emmoolo kanfunye neeyanga nze ngivuga kagamba ng'onoonyeza wiiki n'osasula ebanga yiyo kati ebanga yiyo kati munnaaye nentandika kati ngagiza owuliriza enjiri nkomya olusi saawa 4 nenteekako ekiro nempuliriza nebigwa nenkuba otulo ekijjulo nenkyuza nenseka ekyokutiisa abaana mbw ate nebafaka nenfe enseko kati tukomyewo mu dakiika ntono nnyo Ken owuliriza 98.7 MCF Radio emmere y'omwoyo gwo tusubwe enjiri ya Pastor Tom Mugerwa buli lwa mukaaga okuva ssaawa 1 paka ssaawa 3 ez'okumakya wano wokka ku 98.7 MCF Radio emmere y'omwoyo gwo. Program okutuukirira mu Katonda buli lwakusatu ssaawa 9 okutuuka 11 olweggulo ku 98.7 MCF Radio emmere y'omwoyo gwo. Gulukukayaka atakole n'okulya talinga ssaawa 1 paka 4 ez'okumakya wano ku 98.7 MCF Radio emmere y'omwoyo gwo. Gwatawulira oli mwana wani nga satu mulumono sula wani ayayayaya Pastor Tom abalinze wankulukuku mu kisaawe nga satu mulumu Desemba ayayaya mukama yebasibwa abooluganda nze Kiseka Dennis 2018 mumalirako wankulukuku mu kisaawe nenyingira omwaka omupya ewankulukuku Pastor Tom n'abaweereza bamutundwa Christian Fellowship bakulinze nga satu mulumu tusula wankulukuku. My name is Ivan Matovu. I just want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Enjoy the season. This is all from MCF Radio and Mutundro Christian Fellowship family. We love you so much. May God bless you. We wish you the best and a blessed 2019. We meet there. About this baby boy who's come to earth to bring us joy. And I just wanna sing this song to you. Banjamo ne basawo tuliza aboliza bafa balungi ku 98.7 abali fotopoto le 13.9 MCF Radio nze Pastor Vincent Mwanguzi Bulembegwe mbagaliza Christmas enungi ate n'omwaka omupya ogwo wanguzo ogwenzije enzigole ate n'omukisa ate mbajukiza nti nga 3 mulumu tugenda kubeera mu kisaawe wankulukuku nga tuyita mu kiro nga tuyingira mu mwaka 2019 mukama abampero omukisa Merry Christmas.